Mama. Obwedde okyali, obwedde oli awo tonaba kufuna kakulya. Ate munaekalibwa. Sinnakalaba. Yakomye ku kigaati kye mwampadde. Naye ndowooza ali mu kutegeka, ali mu kutegekera. Sawa zigenda muwendo omuntu tannalya kyamisana. Ndowooza jjaamu, abadde mu jjaamu, biki. Bugayaavu. Nabunafu. Kyogamba munafu mu. Bugayaavu. Nabunafu. Omuntu anaala, omuntu omukozi era omulaba kuba. Muntu okeera, okeerako osanga kkumi kkumi n'emu kitono nnyo. Awaaki? Okeera n'otereza emirimu gyo n'omanya nti kati ntegesa abaana, nyongeza ennyumba. Omuntu asobola okuba nga ssaawa musanvu aba ali ekyemisana. Owaaye, omanyi nze mbadde mmanyi oba jjaamu yamukutte gy'ali. Omwana omukulu gw'atwala, omwana wa mwoyo tasobola kwetwala. Munnange era mutabani tokkirizanga abakazi okujooga. Bira omusajja nga. Kati bwanjooga nkole ntya? Kati. Nze nina okubuulira ekyokkola, ekyokkola gwe tokimanyi. Nkole ntya maama kubanga. Sabula mu matama ago. Laira. Kidde ngo. Nedda kati kaakati wali olaba wali ettaala eritayaka. Eyeri. Liri effu liri tugenda ditekamu era osanze waliwo kazikiza zikiza maami kyova ndaba eri tewaako awo tujja teekawo ettaala kati leero nerineene bweritya ere eryawo nalino teryaka naye ndowooza kutemereza kuno gakuba kasita amasanyizi gajja nga gagenda gajja gagenda era eno yabadde yakakuba lwakuba lwakujja nakukola ki kati gano gasigalako agano go tegalina buzibu galina stabilizer naye maami kitegeeza. Owaaye kati owaaye nyavu emmere eyo eri wa gy'ofumba genda oleete emmere nzigyako ekyo egyo ono gw'otudde naye osula naye osiiba naye genda oleete emmere anaalya ggwe genda naawe nzigyako ekyo egyo genda otetinkanye emmere y'omwami. Kaakati ekikutuuzizzaawo kiki akulabeko oli kimuli naye bannange nze bye nkugambye ebyo munnaye mwanange byebyo oluusi okikyamulangamu empi kiterera mu layini omanyi bibeera nga nte bwekitereeza nti munnaye weebedde edduka eno ddeeni nokikubamu kifo kubamu nga kiterera kiterera kiringa kite kino ekikubamu kikubamu ne kiterera ekyo nga ndaba ate kirimu omulamwa kubanga era n'amazzi era nago gagenda gena engeri gye tuli ku lusozi. Iyo ate mbadde manya ati eno gye gasibuka. Munnaye ekizibu ky'amazzi. Engeri gye tuli ku lusozi kati pressure ntono. Pressure egasindika okuva eri. Kati gajja kitono era oluusi gajja ku makya ate olwo ne gagenda. Kyo wangi? Tukyanyumyamu. Mbono abadde agamba emmere tennajja. Owaaye. Ofumbye ki ekyo maama ekitajja? Kuva obwedda. Oba afumba kaabuuyi anti munnaa. Munnange nakyakyogere tukitegeere. Ndeeteraayo egiraasi y'amazzi munnange. Beebyo nno munnaa bye tuyitamu. Amazzi gabasumbuwa mwana wange. Bye tuyitamu amazzi gagenda. Kati olwo mukola mutya bwe gaba nga tegaliiwo? Awaaki? Mulinayo oluzzi? Tugenda ku luzzi munnange ebyo byempitamu kati mpulaninga mukwata kibooko mukube sisobola naawe sisobola naye kakati ng'ekyo kikulema kitya munnange ati gye mukoma okubakwatanga ddole ekyebavala ababamanyira wuuyo enjala kati zikoma eri atuulanga bw'ayagala asiiba mugawale gaago kati anaakuwadde ekitiibwa n'amanya ddi nti omukazi afumba mu nju atereeza asiimuula ennyumba kati oyo siiba n'analeeta omukozi gw'anagamba nti yala obuliri enkya ate era juuzi twali twagala funa asikaali
Oluaba bibe na uri yangu wanai baba biva. Chunu shili mwa baba. Aba biva ribanji. Baribanji, baribanji na e nitugamba tuliete chip, tutasikali. Amazi ndete ganyoboga obaga gaba. Ndetera mnaye amazi agatali ga fridge, aga fridge bagangana. Abali tachimanyi ntunywa amazi ga ganyoboga. Awange mnaye alwao kujja mchalo yogola ba. Ndetera agatali ga fridge mwana wange. Kale. Ngamulabe nababbi mutu. Awai. Ababbi bangi. Kati olwo ne mukuuma mutya. Awai. Tuli awo tucyekuuma. Mwegalira bukyali. Tugalira bukyali ate tubeerawo planning kufuna mbwa. Ndete. Mambi. Awali munnange. Oba nkuletere kali katabani ka semakulu akajira kakubeerawo kumbetya. Kasobola okukola ndozo olaba. Talatala omutuma ebyokulya tabireeta. Berugambo. Kati simanyi nakumanya. Okiraba. Munnange. Anyway, embera yeyo. Yeyo gye mpitamu ate gye ntambuliramu ebbanga lyonna. Naye seganya mune mwana wange nze namuzaala naye. Nze kale kati nga nze mwana wange nsobola okukubuulira kintu kimu. Abaana bange saagala nti saabatambuliza mu mbeera yaki egyo. Kyovulaba nti eraabwe yabeeranga kati yabanga bw'atyo. Oyo kemo yogola ba yakira nga kumuchana leta nati abe kuna sani kemne na yonje waka za ngamba rasu ya temunange obaka chiwe mwe boyadde na teka choba na abatia za ngamba ya kulira ndete damazi ya na gwata fuka bidako ne mvili zizo zigwa ne mazi zigude muzo bebyo mama munange Kema. Kati era bwedde ofumba nga amaviiri gali bwe gatyo. Tetutuuse kulya nviiri. Tolina kitambala ky'osobola kusibako ku mutwe. Nguwe kyange. Waako nnyabo. Owaayi, mune guno omulembe. Omulembe gwegwo ate gwa. Bye munnange. Bagamba mulembe gwa babuufu ate gwa .com. Nkusaasidde kubanga kati daba. Bebe munnange byembe. Eze mbiri sizolira mu mmere buli lunaku. Awaayi. Olubuto lukanda kkulu matoma ibiki byolya. Njalo zirengedde. Awaayi munnange njalo ezo. Awaayi. Bebyo. Funyemu okutya ku lwa muwala wa. Maama nkubuulire. Simanyi naye. Nja kukifunira solution. Simanye. Nenja kuchiyo. Kanjira mfumbo mtuwe. Tulabo batu sobola okutere zamu ensonga chi. Ensonga zilizo wabado ngamba. Nama zinga tuganywe. Nja ganywa. Njira. Nji imposta amiriza. Mbadde wansi nga kusolo jitake wano ne mbola mkatono kwenye. Tulina kitambala kisiba ku mviri. Yesu size ngendo okulya zokazo kembiri enjiri. Kitambala nkijjako nga ndi wano. Mpeda mfumo. Nyoko maono nja oyolesa fashion show. Kati kati wano nyolesa fashion show. Okujjako gaabo gani tuwaze kuno ndabulonzi buli kimu. Kyenjogera ko tena kyenkola okiringirize kyono kyogereko. Ate gwa tali mujja wange faachi na. Naye ate munnange mama obisirikirirangako tuli wano waliwo. Naye ate n'ekirala nze ompuutya emmere nga balotonna musaavinga. Era nakyo nkyogereko ate kati ogambye nti ate munnange era ndi wa ntondo. Obadde ogamba enjala ekuluma oli bubi nnyo. Era nga ye kansooke nkujjulirenzireyo. Omusajja omuwo kyekitiibwa kyekikulu mu maka. Maama. Kamalo kukanzije. Naba nange nze kino sikiraba. Situko ogende obwo omusajja ebbedi. Naye kati maama lwaki onswaza bw'otyo? Ate kuswaza ntya? Lwaki onswaza bw'otyo? Kati awo njogedde bwe. Obadde olina okunzizaako wali ebbali no ngaawo lwaki onzijulira emmere oba toddangamu okunzijulira mmere ng'omusajja tonnaba mmuwa. Naye ate kati ekyo nakyo nina ekikugamba ekyo nakyo kikunyiiza.
Kema now. Even to him, we want to turn on the web to the car and Jarinjari Kuruma. Near the other country, or tell me what you know so called Oli kati zetandi ko kulyango ngo mwami ya atunde atulabange abalowoza ki oli mugenyi ah era ne kanga kujulira muwame osokanga kujulira tata wo maka wo munju ndenyabalala no lyokotandi ko kutwemme tichikola makulu kati zetandi ko kulya omwami wo ya atunulide badengenda kumuletere mmere nange ndete yange tulire wamu. Okoze bubi nnyo mwana wange. Kema, saagala kunswaza, saagala kumpemula. Okoze bubi. Aina mbeera mama gye wajjiddemu leero nzeze sikutegeera. Sirina buzibu, njogerako bwogezi. Njogerako bwogezi, ate ate kati gw'oleese entundu, simanyi kikunyiiza. Omuntu tayogere talabe ekintu n'ayogerako nsirike busirisi.